Abasawo abagezesebwa bongedde okulaga obutali bumativu bwabwe n'embeera mwe bakolera nga bayita mu kwekalakaasa. Going to deploy medical interns, and in the process, those who can afford medical internship will be the ones. Kinajjukirwa nti abasawo bano olunaku olw'eggulo bavuddeyo mu lukungaana lwa bannamawulire nga babategeeza ku nsonga ezibaluma omuli obutabawa mukisa kukola mu malwaliro ga gavumenti. Wabula bano bafunye ensisinkano n'abakulu mu kitongole kino akawungezi k'eggulo mwe babategeereza nga minisitule eno bw'etannafuna bulungi nsimbi za kubabeezaawo era ne basabaabo ababeera basobodde nga banaafuna ensimbi ezibabeezaawo okussaamu okusaba kwabwe. Emmanuel Ainebyona nga ye mwogezi w'ekitongole ky'ebyobulamu ategeezezza ng'abazadde abamu bwe babatuukirira nga baagala abaana baabwe bakole basobole okufuna layisinsi nga bibawa ensimbi. Wabula kino abasawo abamu ne bakiwakanya nga bagamba nti kiyamba bagagga bokka. Waliwo abazadde n'abo kwabo ba pre-interns abasabye nti okwonoona kw'obudde oba okufiirwa obudde bandikirizibwa okutandika okutendekebwa mu malwaliro gaffe nga bwe tulinda ministry y'ebyensimbi okuweereza ensimbi ezijja kutusobozesa okusasula allowances zaabwe. Ono ayongeddeko nti abamu ku bayizi bayolesa empisa ezitali nnungi nga baweereza ebigambo eri abakulu b'ekitongole kino newankubadde nga kituufu embeera mwe bakolera si ye yeeyagaze nnyo, naye abasuubizza nti essaawa yonna gavumenti yakufunira ekitongole kino ensimbi era nga bajja kuba bakolebwako obunnambiro. Naffe nga Ministry of Health kitukwatako okulaba nti eno direyo kubeera ko kw'ensimbi egwotanyisiza okutendekebwa kw'abasawo. Mu kavuvungano akabaddewo enkya ya leero, poliisi ekutteyo abasawo basatu ne bateeka ku kabangali ka poliisi yogayoga ku CPS mu Kampala. Wabula omwogezi w'ekitongole ky'ebyobulamu bano abasabye bayimbulwe. Ate ye Luku Owesigire nga yamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano atangaziza kukwatibwa kw'abasawo bano. Poliisi yaffe yeewandegeya olunaku olwaleero eyina aba pre-medical interns babiri basatu rather bekutte ngere sawa zino bali wandegeya ku polisi. Tuli mugezaako bawuliriza ku nsonga zaabwe na kulaba mpenda kize tusala okusinziira ku mbeera ebaddewo, naye nga tetunnabaggulako musango gwonna. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.